Kati nnonze mu kugamba okusisinkana. Nalowoozezza tugenda sisinkana mu bifo eby'enjawulo ebitali nti oba wuwo oba wange. Byankiso. Byankiso nnyo. Naye lwakuba ekinkoze obulungi. Tusobolera okubyogerako kubanga zana taliiwo. Kubanga zino ensonga teyeetaaga kuzimanya. Omanyi zina lye sikimanyi nti oli mukoddomi waawe. Ntya. Kulabako. Eriisi eno kutambula okulabako. Anti yali muntu wange. Oyo yali muntu wange ate twayagalana nnyo. Yali kwegamba nga tulinga mwami na mukyala. Omanyi yagenze ensonga enkulu esinza okumpisiza. Yazze wano. Kulaba. Eno yazzeeyo. Yazzeeyo. Nezi nakyagala nnyo. Yazze wano n'angamba Saimo, nze gwe musajja wange, gwe mmanyi, nze wadde ebyatwawula ne twebulako. Naye gwe wali olina okuba omusajja wange. Kubanga ekisooka Saimo oli musajja wa mpisa, oli musajja mulungi, oli musajja mu nsonga zonna olimu watuukirira mu buli kimu. Nze gwe musajja gwe mbala mu basajja bonna be nnali mbaddeko nabo tobwenkanika. Era oyo zana ateekwa okuvawo wano nze nnyingirewo. Ky'ogamba mukadde wange ky'oyagala okutegeeza kulabako mwayagalanira ddala kukoma ku bino nti oba nga bonaayagala muno dating oba okuva mwanyikiza ddala ensonga. Twanyikiza ddala. Kati gw'oli mukoddomi wange sijja kukisa. Yali musufu mwannyoko. Nnyo! Namusufu.